Mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amanya nze Sigawa Murishidi. Angatandikiddeko ku side ya Abasubuzi. Abawerera ddala emitwalo ena bagenda kubeera nga bagobwa mu kibuga Kampala. Yita ku 0 7 0 9 8 5 2. Wena kubeera ng'ofuna eddagala erijjanjaba endwadde ezo eziri awansi. Katika akati amyuka director wa KCCA amanyikiddwa nga David Luyimbazi ono yageze maso n'okuba nga amenya abantu abakola emirimu egy'enjawulo abagenda okuba nga bagobwa mu kibuga Kampala. Kuno nono kuliko bamakanika abatalina bifo bya nkalakkalira. Bwe kasita olaba ekibangirizi n'oleetawo bamakanika bo basatu ne mugamba nti nno mutaddewo garaji, kiregeeza mugenda kusengulwawo. Garaji zirina okubako n'ebisaanyizo, sinakindi nga ziri registered nga musobola okuba nga musasula omusolo. Naye osanga abantu nga waliwo akabangirizi, babiri basatu bana ne bagamba nti eno so and so garaji. Kati bagamba ekyo tebagenda kubeera nga bakikkiriza. Bakanaabe, nono bakanaabe be bano abantu abooza emmotoka, piki. Bagenda kubeera nga nabo bagobwa mu kibuga ekikulu Kampala. Abantu abasinga nga bamanyi nti nno ekibuga kyetooloddwa Ntobazi. Kasabalaba omwala naddala ng'enkuba etonnye awo nga bateekawo washing bay. Bajja babiri basatu nga batandika okwoleza abantu pikipiki, batandika okwoleza abantu amamotoka. Olaba ne bibeera bigoma nga byabise oba ne bibomoka. Osanga abantu nga batandise otteekawo ka washing bay katonotono nti ffe twoleza abantu emmotoka. Kale kwe gamba ekyamazzi okuba nti nno gwe gali kimala bumazi omuntu okugamba nti wano ntaddewo washing bay. Abamu tebasasula olw'ensonga babeera baliraanye ebitoogo, ate abalala bagikola sizoni. Kasamanya nti eno sizoni enkuba etonnya awo ng'ateekawo washing bay okumpimpi. Abalala bwabeera n'akabaala n'alaba nga tekakola ng'agulayo tanka 2-3 ng'ateekawo akapande nti eno efuuse washing bay. Kati nno n'abakolera mu bukiyosiki obubanda obwo abagenda maso n'okuba nga babutundiramu ennyaanya, babukoleramu enviiri, osanga saluni nga bagitaddemu kakiyosiki. Abo abasiiga enjala, abakola emirimu egyalejjalejja naye nga mugikolera mu bukiyosiki. Nonno nammwe bagamba nti bagenda kubeera nga babagoba mu kibuga Kampala. Mwenna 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 abakolera ku mabbali w'enguudo. Yes, abakozi abakolera ku mabbali g'enguudo naddala mmwe abakola ogw'okubajja. Kati ojja kwesanga ng'omuntu kasafu n'akabangirizi katono nnyo ng'atandika okusimbawo ebimuli ng'atandika okubajja. Kesi z'abafu zonna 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 weegendereze bazibajjiza ku luguudo. Entebe bazibajjiza ku luguudo. Bitanda n'ebirala babibajjiza ku luguudo. Kati bano bagamba nti tebagenda kubeera nga babakkiriza abo okuba nga bakola omulimu ogwo nga bakolera mabbali ga luguudo. Kiregeeza nti buli muntu afunawo akabangirizi n'apangisa Land Road n'amugamba munnange mpangisa ku kifo kyo, ogenda omulaba mu nnaku 2-3 ng'atandise okubajjizaawo ebibajje. Abamu babajja entebe nga bwe nkugambye, bitanda n'ebirala. Kati nammwe bagenda kubeera nga babagobako ku nguudo. Nonno abatonzeewo obutale obw'ekimpatiira nonno nammwe bagenda kubeera nga babagoba. Waliwo abantu abakola omulimu gw'obutale ne bamanya nti ku lunaku olw'okubiri tugenda kubeera lukukomero, ate wiiki eddako tugenda kubeera lwamata, ate wiiki eno tugenda beera Mikka, ate wiiki eri tugenda kubeera Busunju. Kati nno nammwe bagenda kubeera nga babasengula. Mbawadde example ey'oluguudo lwa Hoima Road. Ne kati wano twogerera ku bantu abakolera mu Kampala. Waliwo akatale akali awo Kasubi, baleeta emigugu ne bagiwa lwa mukaaga. Waliwo akatale akali awo ku luguudo lw'e Nateete, nako baleeta ebintu ne babitundirawo awo ngoye n'ebira chakala chakala. Kale bagamba nti mwenna mwenna abakolera mu kibuga nga mutunda ebintu emabbali g'enguudo, mutonzeewo obutale obw'ekimpatiira.
Watandikawo omuntu omu ng'atunda miyembe, owa stokisi najja, owa emisipi najja, bagamba nti mwena mugenda kubeera nga mujjibwawo n'esimanyibwa gye mugenda kubeera nga mutwalibwa kubanga olwedde gaafulumye dda ntaala Betty Kamya. Yagenze maaso n'okubeera nga alinnya mu ddiiru y'okugulira abasuubuzi ettaka saidi zaawo mu Gisenyi. Aye gigi eyo ddiiru yagirinnyeemu eggere bakyekenneenya ensonga zonna zonna. Kati nno omutembeeyi kanaabe makanika n'ababazi abakolera mu kibuga Kampala mu bifo ebitali mu mateeka nti bagenda kubeera nga babagoba. Kale tusaba mwongere obbatirawo ebifo webabeera bakolera bannange. Nze Segamulishidi.